Allah abanunja bebitibwa ngamaliriza khutbeno nina wasiya kiramo kyenja gadde okutuusa gye muli na ddala mulembe gwaffe gwe tulimu kwe kukwata enkola eyabasahaba tulamirigane nakyo omulembe gwe tulimu ebigezo by'amaanyi katemba mungi naye ng'okuwona kwaffe kufa nga tuli ku nkola eyo eya nabbi nabbi bwe yali afa mu hadithi amanyi bakuŋŋaanya amakubo gaayo yagamba mithlu ma ana alaihi lyauma wa ashabi abagenda okuwona beba abagenda okubeera ku ekyo kyendiko nze olwaleero ne basahaba bange ku mulembe gwaffe guno twetaaga nnyo okubeera ntulaamirigana nze nammwe okubeera n'abantu abo be tulaba nga gwegw'omulamwa gwe baliko nga tebalina katemba mu ddiini yaabwe kubanga ebitonde ebisinga obungi eddiini kati gye birina yakatemba wallahi omulembe gwaffe n'abawalimu abasinga be tulina eddiini yaabwe yakatemba mu buli kimu kyonna allah tutaase nze nammwe tulina kuba beegendereza ku kiyitibwa eddiini yaffe tukakase nti eddiini gye tukola yeya nabbi gye yakola alaihi salaatu wassalaamu ekyo tugenda kifuna nga tufaayo nnyo ku kusoma oli anaayogera ebitakwatagano jja mumutegera ononno ononno anoonya piraawo anoonya baasa nga bwe twawula bino ebyensi ebya akhira tujja tutandika obyawula kuba wasomye era ekyo kikolo kinene ku kkubo lye twolekedde okusoma tutuula wansi ne tusoma eddiini yaffe we tutagenda buzaabuzibwa otukoga seeka gundi agamba kino seeka la gobonaaba otudde n'osoma enkola entuufu togenda kubuzaabuzibwa ofube nnyo okulaba nga obeera nnyo n'abantu abo boolaba nga gwe mulamwa gwabwe gumiikiriza nabo bayinza okuba embeera y'ebyenfuna singazi tebalina bino na bino naye ngaobala balina ekyo ekyoga wano nabbi teyakola bwati wano nabbi abo bwobalaba bafaanako bwe batyo guminkiriza obeere nabo nabbi allah yagamba ne nabbi wasbir nafsak maa allathina yaduuna rabbahum bilghadaati walashiyi yuriduuna wajha naamu abantu ddala nga baagala allah obalaba allah ateeka obubonero ku byenyi byabwe bwolaba abantu abo tetubavuma tetubejjaako kubazza eno neeno tugezeeko okubeera tubeera nabo bebajjo tukumaakuma mu lugendo lwe twolekedde olw'amazima wallahi olwo lugendo lukulu nnyo ddulowoozaako bwolaba abantu abaagenda nawe nabadde ku mutimbagano ogumu nga bakomyawo kko obumu ku bufaananyi obwedda emyaka egiyise 30 kampala yali atya emyaka 5 naye kati abo baba baali bashire kubali mu mbeera kye kati abaaliwo mu myaka egya 5 gye bamaze mu ntaana yenjogedde na mitono abamaze emyaka 10 nga tebeefaako nze nammwe tetumanyi tugenda mumala mu myaka emeka wansi awo naye bwe tunaava ku nsi n'entegeera entuufu wallahi tugenda kuba twesiimye katemba mungi mu busiraamu olwaleero naye okuwona nze nammwe kwefaako kulaba bali ku busiraamu bwennyini obwaddala tubeere nabo allahumma salli ala muhammad.